Kulikayo mu nyegenyege. Wandabyewa nawe kulikayo. Nyegenyege ndi bwana. Nze Kulanama. Nze. Ate gwe wansanzeewa. Aha. Anti nalabyeyo emiti emiteejo n'abakaddikaddi babaddeyo ne maama alitwala Kadaga namulengeddeyo ng'ali mu white n'akola ati n'akola ati neŋŋamba nze nga Kulanama waabwe eyo siteekayo feesi yange. Maama Kadaga amanyiddwa mu paliyamenti, memba wa paliyamenti, minisita, naye nze nejja nzekka wansi okufuuka kyendi. Bw'oba nga wejja wekka mu bunnya, oyina okumanya ky'oli n'omanya w'olina okukuumira ekitiibwa kyo. Kati bijjirawa mu nyegenyege ssenga? Kati Abantu basanyuse. Kati ddala nga banga nti Kulanama twamulengedde mu nyegenyege. Anti nga bamanya naye wabadde omu ku basanyufu. Ng'enkya bakeera nti ate twagala otujjanjabe. Ekitiibwa bw'otakiwa teri akikuwa. Nyegenyege ajjawo atya ekitiibwa ku bantu ssenga? Ekintu kye nalengedde mu nyegenyege nakirabidde ku social media okwo. Kwabaddeko butenti obutono nga bwenyeenya bwe buti. Nawe wabulabye. Nga bwenye. Nga buzibye nga misana. Misana oba kiro nze saategedde. Twali tuva Busunju ku faamu n'omwami wange. Kaakati omwana n'amukubira n'amugamba jjajja nabadde eno mu nyegenyege banzibyeko essimu. Nembuuza jjajja Juma nti nyegenyege yaki? Nanga nti nerabidde bikunyumiza. Nange ndabiwulidde jjo nti nyegenyege mbu bakiteesako ne mu paliyamenti. Ko nze nyegenyege nti si kwe kutandika okugenda ku social media. Olabe ku nyegenyege. Maama nnyabo. Nasoose kulaba muzungu ng'ali mu mazzi ng'ali bukunya. Abaana abawala nga batunudde bati. Nga beerolera. Nze sifudde ku kivvulu ky'abantu. Naye nfudde ku baana baffe abato balujja. Nfudde ku miti emito. Leka sooka nterezeemu saabaddeyo. Gwe tewabaddeyo lujja. Badde busy. Katonda abajjajja akumpeere nnyo emikisa bw'oba tewabaddeyo. Obwenzi lujja, obwenzi bussa amaka. Omwami ayenda, omukyala mwenzi. Kati abaami bagenze bokka mu nyegenyege nga tosobola kutwalayo mukyala wo. Nyirabe nalabye nga bali kapo. Ezo kapo bazikoleddeeyo. Mu nyegenyege? Teri asobola kusitula mukyala we mutwala mu nyegenyege. Nalengedde abakyala, tolowooza nti abakyala bonna babaddeyo nti si bafumbo. Abafumbo bayinza n'okuba babaddeyo ennamba ennene. Waliwo bano abaffe be tuyita basire queen. Sire queen. Abo. Babadde bangi. Ng'ayinza okuleka omusajja omufumbo waggulu. Waliwo bano abaami simanyi babayita smart biki. Smart wire. Smart wire. Oh, eno yennyini eya kamera. Kaakati nabo babaddeyo ng'omukyala omufumbo ayinza okuwona. Nga tawona. Ebintu bino tubiteeke sayidi ne sayidi lujja. Tupime sayidi. Nze ndi ssenga wa ggwanga. Nze ndi ssenga wa nsi eno. Lujja nyegenyege tagenda kuleka bufumbo mirembe. Naye abantu bakaaba bwavu mu ggwanga. Bagamba Museveni aleese obwavu mu ggwanga. Ssente zaabula osasudde 16 munda oliddeyo mmeka? Oleseeyo ssente mmeka? Naye osula mu muzigo ogenze mu nyegenyege oleseeyo emitwalo 70 osuzeeyo omwaka mulamba. Bannamawulire bano bakutunuzaamu kamera, oli mu katundubaale weefulukuta n'ebyokola tomanya byenge simanyi byani biwala gibikwetese ku mutwe n'ebyokola tobitegeera. Bannayuganda tuddemu empisa. Abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mulekere awo okuvuma abantu abakulu. Katonda abajjajja abampeere nnyo omukisa. Nze Lujja omulungi atulaba, tukomyewo mu pulogulaamu yaffe ne Ssenga Kulanama. Tusinzidde Kigo awasinkanira abalwadde be era nga ebiseera ebisinga abeerawo nnyo mu mirimu emitongole Abannayuganda gye mumumanyiko egy'okuba nti awonya abantu be. Basire Queen bagenda kugamba balinako obuzibu. Abasire Queen batuyambe nabo baana b'abantu bafumbirweko bafune ku bitiibwa bazaale ku baana. Ekyo kyogedde nga ssenga. Nga ssenga. Basire Queen, Obaagaliza obasire bufumbo. Queen, mbaagaliza bufumbo. Bw'oba omwami yakubula jangu nkunaaze ekyogo. Jangu. Muve ku bantu ebigambo bye boogera. Nze nazaalibwa ssengange nga musawo wa kinnansi. Ye yazaazisa mmange nze tebanzaalira mu ddwaliro. Ssengange yantandika eddagala. Yatandika okuntendeka eddagala nga ndi wa myaka 2. Sengange yafa ndi wa myaka 13 nenkwata enkasi. Maama ne bwemba mufere wa ddagala era nga nze atayiga ddagala nabaaki. Atayiga ddogo nabaaki, tuloga abasajja. Nyegenyege ate zegenda kuba tutwalako. Tubadde tukaabira simanyi luli, naye kati ate ono atukutukidde mu ngalo. Lujja tuli bubi, Uganda esaanyeewo. Senga kambuuze, singa Slay Queen ajja ate mu mbeera yakwagala bba omusajja w'omuntu omuyamba? Kubba. Kisinziira. Kuba bagaye bafuna abasajja. Lujja njagala nkunyumize emboozi eno gitegere bulungi. Tuli mu kamera. N'ensi etukola ki? Etulaba. Kulannama bwe mba simanyi kwefaako. Omwana najja eri jjajja Jjumba. Ye ne yeefaako. Kaamutwale. Bano abeesiruwaza mbu teri ddogo. Kaŋŋende nsabe, teri ddogo, kaŋŋende nsabe. Omuddo guno abantu ababasiruwaza nti omuddo mubi, omuddo sitaani. Waliwo sitaani eyatonda omuddo? Mukama yatutonda n'atatuwa ndagiriro, n'atatuwa muddo gugenda kutukolako. Mukama ye yatonda omuddo guno tugukozese gutuwe ebyo bye twagala. Lujja teriyo muntu asobola kuyimya n'akugamba nti nze nayiiya omuddo. Ebyo bajjajjaffe kwe baatandikira nabyo twabikwata. Osanga ne mu butale eyo nga babituumye bati batunda ne bagula ne bagula. Tosobola kukigula mu katale n'omwana n'akeera n'ajja ewange n'aŋŋamba nti Kulannama nywaze ekyogo, ne mukuba ekyogo kye n'omuvuganya. Tubiteekamu ebisoko, tuteekamu obwoya bw'ensolo. Ekyogo ekyo kirwane nga nsolo. Nze omwana anaaba wano ewange ekigo wano we tutudde ekyogo n'ayimirira wali ku kkubo, omusajja ava ku Serena tamuyitako. Serena Kigo wano? Serena Kigo amubuuza buuzi, please can I take you, are you going to Kampala? Yes please, I'm going to Kampala. Nga bambalira. Okitegedde Lujja? Ebintu ebyo bikulu nnyo. Ebintu ebyo biki? Muve ku kayayaana, tuve mu mulembe gwa analogo. Analogo. Leero nsinzizza oluzungu. Tugende ku mulembe gwa digital. Tugende ku mulembe gwa ki? Gwa digital. Mujje mundabe. Abali e Bulaaya mbakolako. Lujja gwe okimanyi bulungi nti nga baakukyusiriza kompyuta we bati mu banka, n'otunula ku banking z'abakyala n'ez'abaami bisiŋŋana, tebirwanagana. Twayitawo dda. Abasajja batukoonako bukoonyi kati ffe tuli wano. Basajja tubasinze kubanga abakyala bamanyi okwefaako. Lujja emirembe gy'edda kati byaggwawo, baatuumanga mbu ku siteegi y'abakyala, ku siteegi y'abakyala, naye nga tebamanyi lwaki bagifuula siteegi y'abakyala, kuba kwerwanako. Era y'ensonga lwaki abakyala beerwanako kati. Ffe baminisita, ffe bamukwata mundu, ffe ba DPC, ffe tulinnya ennyonyi, ffe tulina emirimu egy'ebbeeyi, ffe ba bank manager, buli kimu kiri kuba ki wamma abakyala mwongere okwekolako, abaami bano tubalwana. Senga njagala kati tugende ku ntikko y'obwenzi, kuba kati njagala omuntu afunemu atulaba. Golowooza wakati bw'abaagalana ensulo evaawa? Gwe wawulaba ekinyusi omuntu watuukira okugamba nti kandekewo mukyala wange ŋŋendeko ebweru, oba kandekewo omwami wange andese agenze kweyiya nange nsigale eka nga nkola ebitasaana? Ensonga zino Lujja ezo nno ziri sensitive. Eriyo omuntu nga ye akazeeke kazaale nga kabwenzi, eriyo ayenda olw'ekigendererwa, eriyo ayenda olw'embeera gy'ayisibwamu awaka nga tetwawudde mukyala na muki na mwami. Tusooke tudde ku mukyala. Omukyala omwami amusanga akola, bazadde be baamuweerera ne bamuteekamu ssente, n'afuna omulimu n'akola. Omwami ono gy'amulengerera entumbo yanyirira nga eyakola nnama, kisambi kyanyirira nga ekyakola nnama, eriiso litambula mu kiwanga liringa eryakola nnama, ennyindo emulinga eyakula nnama, n'agaa nti nnyabo laba beautiful ono, ng'atandika kumwogereza. Bwe bakkiriziganya, kyasooka okumugamba nti ogenda kulekeraawo okukola Munnange wenkwegombedde n'abalala bajja kwegomba. Ng'amujja ku mulimu ng'amussa ewaka. Omwana omuwala oli bazadde be bamuweerera nga ye kapito yaabwe. Otegedde? Ne bamaama baasiba ebikubiro ne banoga emmwanyi ne bamuweerera gw'omuggyeyo ku mulimu bazadde be tobalabiridde. Omuganye n'ogenda obbakyalira mpaka mpozi lw'oli mutwalako bw'oba oyina emmotoka ate n'amalayo eddakiika 3. Bw'afiirwa omugaa nti ogenda kumalayo olunaku lumu oluziika ng'odda. Tomuwa kasukaali wadde akagaati wadde emitwalo 10 nti weereza ku bakadde bo. Omukyalo oyo lwasimattuse ekikomera kyo oba akazigo ko n'atambulako n'amukonkonya emitwalo 10 ng'asobola n'ogisindikira maama we ku mobile money, maama n'agifuna n'afuna kyali oba n'agendako mu ddwaliro. Omukyalo oyo ddala ddala oba tomuleetedde obwenzi. Naye senga badde manyi nti gw'oyagala ne wakuyisa waati oba wamwagala. Nedda ssebo. Kitegeeza tewaliwo bwagazi mbaagala n'abamu beefuna bwefunyi. Essebo ne wabaawo obwagazi buggwawo. Ate abaami tebakoma okwo. Nze abaami bano mbakuba nnyo emisumaali. Amuleka wano ebbeere limaze okusowottoka. Gwe yalaba obulungi takyabulaba. N'engoye amwambaza zikoma kuli. Ku bigere ku ttaka. Tayagala bamulengere entumbwe. Naye ye bw'asanga ow'emmeni ekoma eno kwasibira emmotoka oba kwasibira pikipiki. Oba ne bw'aba kyabatonderwa kitya. Nedda ssebo, nedda ssebo, nedda. Lujja nedda. Obwenzi bwe busaanyaawo amaka. Abantu abalala bakola misaala. Tugeze afuna kakadde kamu aka Uganda, sente tezikyalimu value. Bw'obeera n'akakadde obanga ayina omutwalo ogwo gumu, ofuna kakadde. Omukyala wo muyina abaana bameka? 2. Batandise okusoma. Ewaka muyina okulya, muyina okunywa, muyina okwambala. Otaddeko malaaya ebbali, ate bamalaaya bo babayita bakasenyanku. Asomba busombi balinga kyoto. Atwala butwazi. Ogenda kubigabanya otya? Ogenda kubigabanya otya Lujja? Lujja oli musajja musiraamu. Bagamba nti mukkirizibwa okuwasa abakyala bameka? 4. Ng'olina obusobozi. Abakyala 4. Naye ekyo nakyo kikyamu. Si bwe kyali. Ne mu Kur'ani tekiriimu. Otegedde? Abakyala bano gye bakoma okuba abangi, Lujja naawe bakusikambula. Ono ayagala n'okuzaala azadde, n'ono ayagala n'okuzaala azadde, n'abalala bwe batyo. Kati gwe Lujja ogenda kufuna ddi emirembe? Lujja ekigambo private part oba omubiri guno gwonna ng'ogwambudde ng'osigadde bukunya. Omubiri ogwo kintu kya bbeeyi nnyo. Bw'ogwambulira omuntu n'oguggyako engoye zino ezigubikka, omuntu omulala n'agutunulako bw'ati. Jjukira ebiseera ebisinga kye kireeta obwagazi. Kati teebereza ogwambulidde ono mukyala mukulu. Kati enkeera ogenda ewa mukyala muto. Ogumwambulidde. Bw'akutunuulira bw'ati kikyalowooza. Agamba, omwami wange yasuze eri wa mukyala mukulu oba wa mukyala muto. Kati naye yamulabye obwerere nga bwe mbulabye. Ha, oba bye beekola eyo biki? Oba nayange eno byagenda okunkola. Omutima nga gufa. Omutima nga gukola ki? Yes. Omuntu yenna yenna obwerere kintu kikulu nnyo. Teriiyo mukyala asobola kwagala. Ne bw'aba atudde ewuwo aba abeerawo lwa nnaakola nti aba talina waalaga. Kasita amanya nti omubiri guno ogwambulira oli ate najja n'ogwambulira n'ono, afuna ekintu wano. N'awulira ng'akunuga. Ne bw'oba oli kasajja kalungi nga bwe weeraba Lujja, ne bw'oba ng'olina ssente asigala akwagalako ssente. Abeerawo bubeezi. Era kyeva olaba bw'afuna akaana akalenzi eno ku bbalibbali, era owesanga n'abaana ozadde abatali babo. Era abaami nze mbawa amagezi, mutwale nnyo abaana ku DNA. Ku kyasa kino. Ku kyasa kino mutwale nnyo abaana ku DNA. Abaana b'abantu mubakunya, mubawasizaako abakyala bangi nnyo, ne mutakoma okwo ne mubamma ebikozesebwa ewaka, banneiba ne babayambako. Bwe bwenzi obwo. Tutunuleko ku sayidi y'abakyala, bo ki ekibendesa abaami? Kuba tubadde tutunudde ku sayidi kati emu, kati sayidi endala yo obwenzi buva ku ki? Abaami okweyongerayo. Omwami nabo gye bali abantu balamu. Nganze ayinza okwekuumira mukyala naye Lujja weteekawo nnyo bannange. Naye ndi muntu mulamu. Kati kangereze ku wange Jjajja Jjumba, kuba ensi yagiraba n'agimala, nange nagiraba ne ngikolaki ne ngimala. Ffe tuli awo, tuli awo, tulinga ebiwottonono, tomanya omu ayinza okusoloba, naye ku couple yaffe kizibu. Jjajja Jjumba nadda buli lwadde ewaka ne mukunya buli lwadda, naŋŋamba munnange ku Katonda nga ntunula eri bbali. Oluusi olwala nduwanzeeko, nze siwanga lwala, naye eriyo abaluwangako. Munnange mukyala wange nandiridde ku kamere k'ofumbye nti nze saagala kumanya. Abakozi bafuuse abakozi awaka, buli kimu kisusse. Omusajja bwadde ewaka omwaniriza na bivumo, kuyomba. Omusajja ono yenyiwa. Olwo tuli ku basajja abantu balamu egitali giri misegula. Tuli ku basajja baki? Balujja abantu balamu. Tuli ku balujja abantu balamu. Omusajja oyo atandika kwenyiwa mpola. Ate kyessimu kino, omukazi n'akulinyirira mu ssimu yo. Byonna omwo. Mukazi atama ku ssimu y'omusajja. Tusooke tumalirize omwami ono. Atuuka ku ofiisi asumagira, basuze bamuvuma. Boss, mbadde ndese ku kacyayi. Secretary oba bano babayita baani abo bakalabalaba batambuza obukyayi obwo, baana bawala ate nabo oluusi baba tebannafumbirwa, basiba obubiina bwabwe ne bateekerako wano ka apron keeru. Asoota nno, boss, nalese kacyayi, kacyayi kawola. Ha, saabitegedde, saabitegedde yarabi, ate enjala ennuma, olowooza nno nakombye ku kyeggulo. Ate lwaki boss kate bafumbye? Kale babifumba, naye olowooza munaye biriiko, oluusi otuukayo ng'okooye, olaba bwe batandika akaboozi awo. Kyokka boss atandika okutema obukulu omwana omuwala. Kale boss, ŋŋenda kudda okunona ebintu ng'anyeenya akabina, nga boss atunulayo bw'ati. Olwo n'omukyala teyamukkiriza mukwatako. Jjukira bwe muyomba n'appetite eri ekola ki? Efa. Anyeenya akabina ng'agenda, ate omusajja omumanyi amasannyalaze, atunuulira akaana kagenda katibiribiza akabina. Ekyemisana no kindeetera essaawa 6, kakyayi tekantuuse bulungi. Awo awo kozi osula luddawa? Ensula kireka. Ate nze ensula eno ku Hoima Road, nsula side z'eGayaza, nandibadde nkutwalako, naye transport oyo tabamenya nnyo, atumenya nnyo boss. Kyokka bampa 25,000. Kakati ate ninayo n'akaana kange nakazaalaawo nga nkyasoma, kati nako keetaaga school fees, taata waako tafaayo. Kyogamba temuli ne taata we? Nno nedda, nze ndi waffe, oba neepangisizaawo kazi. Kyogamba opangisa kazigo? Gwe omuwala wenna omuto osula wekka, osula mpewo? Nsula mpewo boss, ebyempewo si byebikulu, naye nze singa boss, singa onjogererayo wa manager ne banyongereza ku kasaala nensobola okuweerera akaana kange. Tofaayo, byonna nja kubikuyambako, bigenda kuggwa. Olweggulo ng'amuwaayo ekyetaano, ka transport ako kakuyambeko. Ye omwana asomerawa? Omwana asomera eyo, ali wa maama wange, asomera mu kasomero awo, tusitakayo 70,000, bano bonna basome. Tofaayo, omwana mutwaleko mu ssomero eddungiko, mutwaleko mu ssomero eddungiko. Sente tezinsobozesa. Gwe tofaayo, nze njogedde, kiwedde. Osasulidde obwenzi mutandikidde awo. Omukyala yavuddeko obwenzi bw'omwami, omumwa. Sigambye nti abakyala tuleke okuyombesa ku baami, kubanga abantu abali ababiri temusobola kubulwa kibakola ki, naye funawo okoma, funawo okola ki. Senga wokoma kitegeeza ki eri omukyala? Eri omukyala, ayiza kukomawa? Eri omukyala, namwinako neighbour wange oli ng'ayatikira ne bwe batayitikira. Era lumu namugambako ne mugamba nti naye maama, omwami akusuza alina obuzibu. Kati omuntu ng'oyo gwe kubamu akafaananyi n'onyiiga, mwami nakusanga ng'osibye sumbuusa, nadda omwana n'omukuba ebikonde n'omuwumiza. Kati omusajja omusuubira kolaki? Ng'afuna eri gy'aweweerera, gwe ng'otandika kudduka wakulannama, nga nange ondeetera kasente nga neeriira, kumbo ensobi zivudde ku ggwe. Ate abaana abawala abo banguwa okwesooka, baana balabuse, abakazi abafumbo, please open your eyes. Abaana abawala balabuse. Omusajja olumukwana wakulannama misinde, gwe bw'oba teweefangako awoza nze nkeera mu kyaki kusaba Mukama. Mukama tebamusaba, Mukama beebaza mwebazi, kuba yatutonda n'atuwa amaaso, n'atuwa emikono, n'atuwa ebigere bitambula, n'atutondera omuddo, n'atutondera ennyanja, n'atutondera ensolo, tukozese ezo tube bulungi. Nze bwe mba ŋŋenze mu ssinzizo, Mukama neebaza mwebaza. Omwami mwina, ezadde ndirina, maama wange akyali mulamu wadde kitange yawummula, ebigere bikyali biramu, emikono miramu, kamotoka nkayina kakaliike mwentambulira. Mukama nina kumwebaza. Naye gw'oli nakugamba nti tugenda kusaba Mukama, senga nsabye nsabye, naye tewali kikyukako. Nze mbatunula ne ŋŋamba laba omusiru ono, nsabye Mukama. Omusaba ki nga buli kimu yakikuwa? Gamba tugenda kwebaza Mukama, tukyassa, abalala tebassa. Mukama mwebaze bwebaza, ebiddako eddagala yalikuwa n'ateekawo naffe bakagezimu nnyo. Buli omu omanyi yamutondera mu profession yo. Gwe nga bw'oli munnamawulire, nze ndi musawo okumanyika mu ggwanga lino, namanyika lwa ddagala. Wadde nina zi bizinensi, nina ebyokukola ebirala, nina wenzija ettooke, naye byava mu busawo bwa kinnansi. Mukama yanteekako omukono nampa amagezi n'obwongo okuba nga nsobola okuyamba bannange mu ekyo. N'enkya nina ebijjulo bye ŋŋenda okukolako ku bawala bange bali Australia, bali Australia, ŋŋenda bakolera kijjulo. Kati buli omu Mukama alina we yamuteekeramu ekisa kye n'omukono gwo. Era abantu bannayuganda mbagamba ne baganda bonna mwenna okwetoloola ensi yonna nti Mukama akummanga loole y'amagezi n'akuwa akajjiko k'omukisa. Mukolere nnyo omukisa. Omukisa kintu kikulu. Aba neetaaga wano wentudde we wali offisi yange, nsangibwa Kigo. Mwabava mu Kampala, olinnya takisi ezidda e Kajjansi n'obagamba munteeke ku kkubo erigenda Ekigo ku Serena. Bwe bali kuteekako waliwo abaana aba boodabooda, bagambe bugambi nti ntwale wasenga Kulannama, bajja kujjako 2000 oba 3. Abatamanyi simu yange eri 0789 67 51 29. Eyo ye namba yange y'essimu eya MTN gye nkwata, gye mba mukubako. Nze ngyekwatira, teri mulala yenna aginkwatira, mpozi nga ndi mulwadde muyi. Bonna abannoonya bansanga wano Kigo. Bw'oba tonsanzeewo, osangawo omuwala ayitibwa Oliver, oyo asobola okukulambika bulungi nnyo. Wano wensangibwa bannayuganda, ate kyalo Kigo kwe banzaala, kwenkulidde, kwenkaddiyidde. Wano wentudde maama wange ennyumba mwasula eri manju, wano we banzaalira. Nze saasenga ku mutala nti nava gindi nenzija nsenga kuno, nedda. N'aba ku kyalo kyonna kyonna bamanyi ebinkwatako, be bandera, wenkulidde, wenkaddiyidde. Nammwe abambalira emyaka mujje mubuuze abakadde bakuno, tuwamu omuwala oyo oba omukyalo oyo alina emyaka emeka? Okimanyi nti lujja abantu emyaka gyali gye batawaanya bannange, ate nno nkyalimu ejja erizaala. Era jjajja Jjumba nandimwongera abalongo ne musanyalala. Mujje mbawe omuwanula, ngulina buli kimu nkirina, gwe buli kika kya ddagala. Ekisooka eddagala ndyerimira, nina gye ndirimira eyise Kanyonyi, ate ddala ndijja mu mawanga ageetoolodde n'erya Isirayiri temulyerabira ndirina. Oyina kisukaali kiganye okuwona, bannange mujje, nze nina eddagala. Puleesa, omutima ogupakuka, bannange mujje mbawonye. Bakadde bammwe mubagulire ku ddagala siriseera, mubatwalire, kuba baabazaala bakaddiye, kati balina bipuleesa, bisukaali, byalusaazi, eddagala eryo lyonna ndiyina. Bizinensi ziganye, tezikyatambula, mmwe abakolera mu zaakeedi, gwe bakuyitako nga batakulaba, jangu ewange. Muve ku bantu ababalimba nti senga Kulannama museezi, babalimba. Nze n'ow'emitwalo 20 mukolako, n'ow'omutwalo mukolako. N'ow'enkumi etaano mukolako, ate n'owakawumbi era mukolako. Okitegedde? Sirina guleedi ebagamba senga wa bbeeyi nnyo, bw'onootuuka ewuwe agenda kugamba sente empitirivu. Ekyo si kituufu. Bannange mujje munsisinkane. Simu eri 789 67 51 29. Gwe buli kirwadde ky'omanyi nti kyagaana nze nkisobola. Temwerabira nze President General w'abasawo b'ekinnansi, kyemmanyi nti sikivumula, era nze mmanyi omusawo omutuufu agenda okikuvumula, era nze nja okumukulagirira. Nina omuwala wange namukolako, naafuna byayagala. Ali Bulaaya, ali Bulaaya mu nsi z'abazungu, si z'abawarabu. Omuwala oyo n'afuna essanyu lingi gye ndi. Tubadde twafuuka ba mukwano. Omanyi omuntu bw'omukolera n'afuna by'ayagala, abeera ku simu, "Hi senga, oli otya? Oli bulungi? Weebala emirimu." Kati jjukira tugenda kutambulako, tugendako Canada. Kati omwana omuwala ali Sweden, kanjogere n'ensi mwali, era weetegedde, sijja kwogerako linnya. Nga nkubira akasimu nga, "Senga, nawulidde ogenda Canada." Nti, "Ye, ŋŋenda Canada. Mbadde nkusaba ontambulire ne muto wange asigaleyo e Canada." Nga mugamba, "Lindamu kankyogereko ne Jjajja Jumba tulabe." Nga nkyogeramuko ne Jjajja Jumba, nga Jjajja Jumba agamba tewali buzibu, agenda kumukolera buli kimu ekyetaagisa. Nti ye tewali buzibu, ng'omwana tumuteeka mutondizi mu face, nga tumwanjulayo eri ng'owatondizi mu face, nga tumufunira bipapula. Omwana omuwala yaŋŋamba bw'ati, tubadde tufuukidde ddala nga baluganda, nga ngamba, "Senga, kwata akasente, nyamba okwata akasente ako okanteereyo, nga bw'omanyi wiiki weggwako nga nkuteerayo ki akasente." Nga nkwata sente zange zitali ntono nga nziteekayo. Muganda we yamaze okufuna buli kimu, amasimu ge yagakyusizza, teyansasudde. Nabanyiigidde nnyo nnyo. N'omwana omuwala ono yamaze okufuna visa mweri mu katabo, ne bwe nkuba essimu yange tagikwata. Omuwala, sigambye nti abantu mwenna muli babi, naye mwana muwala gwe oli mubi nnyo. Nakozesezza akasente kange, bayirayo nakajja na ku dduuka lyange nenkateekamu esimu. Oba yambulokinze bubulokinze, omanyiza omuntu ambulokinze simumanya, ndoza yambulokinze, yaganye okunsasula akasente kange. Singa yaŋŋamba muyambe buyambi, nandikikoze lujja, kuba bangi benyamba, naye yaganye okunsasula sente zange. Ekintu ekyo munsonyiwe nkyogedde mu kamera, abatakikola munsonyiwe, naye abalina omuze ogwo mulimba. Mwe nga musobola okunsindikira sente zammwe nga muli Bulaaya, naye nga ntuula nenkola ate n'ofuna by'oyagala. Lwaki nze wankoze bw'otyo? Kyemmanyi puroguramu ya Lujja buli gyenteekayo giraba, ogenda giraba. Lujja nyamba akantu kano tokajjaamu. Omwana omuwala oyo yampisizza bubi nnyo. Katonda abajjajja amumpeera emikisa. Bwe ŋŋamba mukola kikyamu, asobola n'okudda e Uganda. Hey, abaana abawala bangi nnyo e Bulaaya. Ateeka mu musajja sente n'amugja wano mu Uganda n'amutwala e Bulaaya. Bw'atuuka e Bulaaya, olumala omufunira ebipapula, ng'amufuniddeko ebipapula, n'atandika kwenda, n'atandika kiri kye tubale twogerako, n'atandika kukwana, n'afunayo amusinga, n'atandika omujerega, "Gw'oli mukadde, sikyakwagala," biki biki. Amaze ofuna ebimwogerako. Omanyi abasajja be batisse ku lwange, n'akola small mistake ne bamutikka ne ku mulimu ne bamugobako. Ebyo mbikola, era nsobola omutikkisa ne bamukomyawo, naye sigenda kukikola kubanga ekifaananyi kye nkirina, amannya ge ngayina, buli kimu nkirina, nsobola obimukola, naye sisobola. Ate nze sikolanko muntu kibi, ate nze abankola obubi mbakola bulungi, n'abatanjagala nze mbaagala. Ye kuba simanyi bwenfa wawe ŋŋenda kulaga. Yes, kati jjukira baba ne famire eno mu Uganda. Akugamba, "Senga, sinafuna kasente munange, omwana wange agenda ku ssomero, nsindikirayo 30,000. Maama wange mumpeera 20,000, maama wange mumpeera 50,000." Mbadde nzimuwa era mbadde nzimuteerayo. Imagine, olaba mukwano level kwe tubali tutuuse. Onkoze bubi nnyo.